essaawa zino ng'abasiraamu kye twandisabye era n'okutegeeza eggwanga lyonna okutwaliza ewamu ensonga ziri bbiri. Ensonga esooka, Sheikh Omar Siseka, kino nkyogera nga nkijja ku bumanyirivu bwe nnina, era Sheikh si muwalimu nawankubadde Sheikh kigambo kya Luwalabu ekitegeeza omukadde. Ekisooka, Sheikh si mukadde, ate Sheikh tekitegeeza nti oli mumanyi. Bannayuganda singa bagezaako okwawula ebintu bino, Sheikh tekitegeeza nti oli mumanyi. Sheikh kitegeeza omuntu omukulu, lwakuba nti ffe eno e Uganda tukimanyi nti Sheikh kitegeeza omuntu omumanyi. Omumanyi yayitibwa muallimu, kyovula bakadde baffe bategeera ezo baayitanga bawalimu ne bakuyita nti oli muwalimu. Essaawa zino babayita ba Sheikh. Sheikh olw'okuba bamanyi nti Sheikh, essaawa zino okoze ebintu bisatu. Ekisooka, Sheikh wava ku nkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ey'okusabiramu edduwa. Nabbi waate siwe yasabira abantu be edduwa. Then ekirala, Sheikh Qur'an ogitaddemu ebifaananyi. Okumanya nti otadde ekisooka nga kye kifaananyi kiri haram, tukimanyi ffenna bulungi ebifaananyi biri haram. N'ate ebifaananyi w'otandika okugamba abantu nti bajje n'ebifaananyi, Sheikh okuggyako ng'olina obujulizi mu Qur'an obulaga nti nabbi ayina sahaba yenna, oba oyina hadithi, oba oyina ki, nga nabbi ayina sahaba yenna, oba omuntu yenna eyamujjira mu Namalungu n'amugamba leeta ekifaananyi kyo tukiteeke mu Qur'an. Tokomye ku ekyo, n'oddira ate bojjanjaba n'otandika obbaatiikiriza mu bantu ate nga weetadde mu kifaananyi ky'obusiraamu. Twagala otegeeza eggwanga, Sheikh Omar byakola twabyogerako dda, bashekhe bangi bazze babyogerako. Ebintu ebyo si nkola ya busiraamu, era Sheikh tali ku mulamwa gwa busiraamu. Eggwa agendayo gwawulira essaawa zino n'alaba w'ogendayo ogenzeyo ku lulo, togendayo ng'abasiraamu. Era kyonna ekikutuukako ng'oli wa Sheikh Omar togamba abasiraamu, gamba Sheikh Omar yankola kino n'ekino. Olw'ensonga teri mukulembeze yenna kabere vulani, kabe pasta, kabe ki asobola kuvaayo okwatiikiriza kintu kya mugoberezi we nga Sheikh kye wakoze. Essaawa zino ŋŋamba Sheikh tukooye okubeera ng'oswaza obusiraamu, abula kye wandikoze kimu kubeera nga byokola obikolanga ggwe nga teweeteeka mu kifaananyi kya busiraamu. Wakoze kibi nnyo, era nkikakasa Allah agenda kukusasula ebbanga lyonna, agenda kukulindiikiriza n'ebbanga ligenda kutya Sheikh. Allah agenda kukwanika naawe nga weyayanise munno. Essaawa zino Allah ayinza okukulindiikiriza n'agenda kukwanika. Byokola si bya bu Sheikh.